Bobby wa nivamutikido na kuruwa leiru. Ngato mwade kububaka. Bumu yoza yoza. Kwa ambi ye balu kusuma. Mbade sinamu wabaka. Ni ye mwema yoku. Nye bado vitegedeko. Ndila vya kumutimba gani. Wasimbado sinkana Bobby wa nze ima ini. Nze sita mbuna na kakpeye ni mtu mbwe sinka ni nambe. Nde vila di. Di ilo jukira. Wasembo mwamu kwa harapo. I don't remember. Okay. Nae mwiliba. Nenga mwogeda. Kali wasembadio mwoku vila kusimu. Woku kubila kusimu. You people, mwino mzanyo mungi. Ate kutia. Okay, tuko meo kukumeta. Mwechibuza secho, waliwa wa mwaba gamba. Ntibo, kibacha yogeda na muyimbi munawe, tacha ali munawe, wa mvako, katipo wa mkwaleleche. Tinawaba ya ndiaga doku machinga. Ta yogeda na uli, simu kwa nukwe, katia ta andikilewa. Chechibo gezecho, katika wa mkwaleleche. Katika mkwaleleche ya yogeda. Tugambe Bobby Wine olokuwa ali byofuzo chayo gira na imainja mukuru maina. Anze simu ina ko. What? Ndo za kituko la tuwe respect. Okay. Line ye ya politics. Takutabala nawe tomutabala. Tukwate bulungi. Nafe abatali kusaidie. Okay. Olo za chaba ndetani denyo kudda yo kusoma. Watu la baka milioni ya dayo na asoma. Ate nawe waku wechi fote yuko yu mazoku so. Kupanga baimbi, abantu watu tuwa la okubaba manyi. Tuwa abantu information. Katikowe njini wotawo manyi chimala, ojaga obubaku obutwa. Ojaga obubaku obutwa. Era na muji sanyukira nyo, ya zimbe somere liigiriza abano yu kulembeze. Zuhira abano yu wajia kuhiga. Yes, chijia kubaya ambako. Tibajia kubiji gebi kukulembeze. Watu badirega tukayana na huu. Right, wrong. Naina huu bajia kukenda mabiji. Habana kuinta na uchoko baga abanti. Bebekulu yenga tanavayo kutikivu wai. Bemuo gereyo gumu wa musanga mchibi ino ba? No, watu basuma mkasirise. Hainzo kufayo lumina gama. Na chukuba wa. Asume gama denisa. Oai. Chengamba. Tize. Ngatachiranze. Ya ba imbi ya bata agala kuda yokusumu baba wakachi. Omuntu chedembe liye. Oyo ye muyimbi Ronald Mayinja abadde abuzeemu naye oluvannyuma lw'okubeera nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yali muyimbi munne olunaku olw'eggulo yatikkiddwa diguli ye mu mateeka bannamawulire basobodde okusisinkanamu Ronald Mayinja ne babakoko ku bibuuzo bye bamubuuzabuuzaako era nga bamusaba nti ayozeeyoze His Excellency muyimbi munne olw'okutuuka ku matikkira ge bw'ati Ronald Mayinja ayogeddeko ku diguli ya His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu n'amwebaza n'amwagaliza ebirungi mu maaso. Era n'akuutira abayimbi nti kyandibadde kirungi ne baddayo ne basoma. Awulira nti akyasobola. Naye ate oli bw'aba ayinako we yakoma nga tayagadde kuddayo kusoma. Nalwo si lutalo kubanga buli muntu ekintu olina kikola mu budde bwakyo obutuufu. Ronald Mayinja agamba nti emyaka gino gye tulimu olwaleero tosobola kuddayo kusoma. Yinza okulaba ng'osobola. Kiryoke nebo uli nga tosobola tekinyuma kuddayo kusoma kubanga fa basoma mirembe gino ate tusoma n'abaana baffe olw'ensonga nti ebiseera biri tuyinza okuba ebyokusoma twabizanyiramu oba lwetwakwata ku nsimbi ne tulaba nti zitututte ebyokusoma tubiveeko tujjukira okuddayo okusoma ng'ate n'abaana baffe batuuse ku leve eya waggulu gye tuliko bw'atyo n'akuutira abayimbi nti bw'oba osazeewo okusoma soma mu budde bw'obutuufu bw'oba owulira nti okusoma okukomyawo okukomezza si kibi genda maaso ne music wo era nga ayozaayozeza Bobby Wine si mu mutima mubi kubanga bannamawulire bamuguddeko bugwi nga teyeetegekedde interview naye era obubaka bwamuwadde bubadde bwakumwagaliza birungi. Nga tomuwadde ku bubaka bumuyozaayoza. Oba ambi ye bali okusoma mbadde sinamu wabubaka naye ye bado bitegeddeko. Ndila vya kumutimba gani? Wasimbado sinkana Bobby Wine nze ima ini? Nze sita mbuna na kakpeye ni mtu mbwe sinka ni nambe. Nde vila di. Di ilo jukira. Wasembo mwamu kwa harapo. I don't remember. Okay. Nae mwiliba. Nenga mwogeda. Kali wasembadio mwoku vila kusimu. Woku kubila kusimu. You people, mwino mzanyo mungi. Ate kutia. Okay, tuko meo kukumeta. Mwechibuza secho, waliwa wa mwaba gamba. Ntibo, kibacha yogeda na muyimbi munawe, tacha ali munawe, wa mvako, katipo wa mkwaleleche. Tinawaba ya ndiaga doku machinga. Ta yogeda na uli, simu kwa nukwe, katia ta andikilewa. Chechibo gezecho, katika wa mkwaleleche. Katika mkwaleleche yogeda. Tugambe Bobby Wine olw'okuba ali byofuzo chayo gira na imainja mukuru maina. Anze simu ina ko. What?
because that took a lot to respect. Okay. Line ye ya politics. Takutabala nawe tumutabala. Atukwate bulungi. Nafe abatali kusaidie. Okay. Olo zaacha bende tani denyo kudda yo kusoma. Watu labaka milioni ya dayo na asoma. Ate nawe waku wechifoche yuko yo maso kusoma. Kupanga bayimbi abantu batutwala okuba abamanyi. Tuwa abantu information. Katiko wenyini mutawo manyi chimala ojaga obubaku obutwa ojaga obubaku obutwa era na mujisanyukira nnyo yazimbe somere liigiriza abana ebyokulembeza zibira abana bajja kubiyiga yes kijja kubayambako kibajja kubiyiga ebyokulembeza watu baderenga tukayana nabo right wrong naye nabo bajja kugenda babiyiga abana ku internet okubagamba nti bebekulu ye nga tanavayo ku tikiro wayi bwe mwogereyo gwomuwa musanga mu kibiina oba no abantu basoma mukasirise ayinza okuvayo olumu na gamba nti nakikuba kyeŋŋamba nti nga takiranze ye abayimbi abataagala kuddayo okusoma babakaki omuntu kyeddembe lye kati eri abayimbi nga basomera mbudde obutuufu nga bato fe tugenze okizuula nga bwebaamala fe tusomye n'abaana baffe which is wrong kind of so kirungi kukola ekintu mu budde obuki obutuufu.